Masumba Wanyisa Tiaba siramu wano Yee Sagara wachimuke mwe chaba farisayo chenyagaro kuraga Yese Ntibano prototype ya avali Erobu siramu mugenzo kujanga Karakter zabo zonna Fanane vye chifarisayo Mpulida Kankuwe chokula bidako Chechiriwa Yokana kumina muenda laini ya yomusamu Kumina muenda laini ya yomusamu mkitabuli ya yokana Agamba atia Kitabuli ya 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 Esebo Igamba vete kumina muenda vili musamu Sebo wemisomi na agamba uba gamba wa farisayo sife wa siramu Oh Katinula baba farisayo baba zara Agamba vati Esebo Wabili mwomusamu Sura kumina muenda laini ya yomusamu Yomusamu Chitame cha yokana Yegamba bweti Esebo Abayudaya Abayudaya Wada munti Ah Ha Fetetulina eteke liye Tetulina teka Ah Ha Noro teka Kati alfarisayo wanuwaga amati Fetulina teka Era noro teke liyo Agantira noro teke liyo Hey Agwani dokufa Abafarisayo baba no bakleiminga ati Yesu agwani dokufa seka ulile kitu kino Kubanga yefu ulo mwana wa Katonda Musumba Wanji Abafarisayo echaba letero kuvunana Yesu atiwe chaliki Kumuita kumbu Yesu kubaga amati mwana wa Katonda Soko mpele kono mzindaro Aliwa Njagala tulabo baba no siba zukuru abafarisayo Baka tuwano tuina waba siramu babidi nechitundu cho msiramu Uno ye yacho geto onarimu kanze njeru Ono Esebo Sebo yeah. Okiriza nti Yesu mwana wa Katonda. Ah, webale nnyo, webalire ddala. Mm. Ah, okulaga mu Bible nti Yesu yavumira abafarisayo. Eh. Ah, etisokera ko ddala. Eh. Omusajja gwe mugoberera Paulo yali musajja mu farisayo. Mhm. Ate Yesu yavumira abafarisayo. Tewali tapu. Ate Paulo yali mu farisayo gwe mugoberera. Soko zero. Amakuru Yesu yenyini yalaga. Ati chemuli ko teweta wani chifuku banga chili kumusingi kare zayo mzina waba falisi zayo mzina katero obado ya nukura timu vyo na taina cha ya nukude oso kanga na umulilize timuzu Bible ye gambie aha omusango kwa tisa Yesu wa falisayo kubali wa mfunana ote kwali kubaga ambati ye mwana wa Katonda okiriza anti Yesu mwana wa Katonda kwengo musilamu aha mwanga tali mfalisayo ote iranga sima mata Yesu ii mwemukiriza anti Yesu mwana wa Katonda echuchu kache njagaru mwemu aketu wade tichari yao esebo nomu azinyu wena tete na atuka na yatu usi ya na Musumba Musumba Teri musilamu akali kojini walai Tasobula chua kana Aleka po Esebo Chiribu echiti Aba sakya baalika kwa aba sakya baafuna nanga Yesu bintu bintu Nsende esebo chumu Echoku ya lakuwe choku Aba sakya baafuna nanga Yesu Gabaga mm. ambati ya gamba anti haja kumenya yekaru Alizimbo nifanyo ina kumenya Echo si chendeze Echo watu wakimanyi Brother tozi ya kumoramu Echo kumanga kuochea li mwana mtu Tewali tabu Kukogena kwa ndi skola Kwa ndi mwana mtu sifuteyo Ocheke ndi skola Tukia kuraba wa Ndi research ati ndi master Owa skola tubula vini kuhuandiko Kati wakimanyi iti vamu vunana vindi Evi mungu vyo Musumba Kwa kubele anga vamu vunana Ati achakumeka yekaru Soko soko kukwa tuwe kumzinda Alizimbo li vanyole na kumeka Echo watu wakimanyi Soko tuwe kumzinda So Musumba Wanji Ono mukuru mumanyi kechintu echi Chimu Yefula nyanyonyola biata tegira Eee Ouri lizange chibuzo nori yoko ya nukura Chitofu Eee Nechibuzo maatisegede Sima anawani Yesu Sima anawa Katonda Piri yole Chitegeso no ye mufarisayo Mbano kwa mufarisayo bema dinyo gira po Mwaba farisayo kubaba ibulio gambe Eee Aba farisayo bema wakanya Yesu kubu manawani Wa Katonda Eee kwa ntunula joo tunula ee mfana nilo msaji ya tunga Yesu mfume ya semba yu Musumba wano mebata Yesu Musumba Yesu elaka nyongereko dalo musumari kubanga bakuru manongere watu use Yesu tuagara tubawe dachika asatu zisoka ee dachika asatu mutegereja abakulistayo tugabe dachika chitofu atetu izo kunyi igarero ee netubawe mwenane musoka ni musomeso murundi yogu mm netunjali tubagatarumu Yesu kati Kati Musumba, hey. Nine songa bini nga tunabaita Nisonga bini Nisonga soko jirabi Aha Bagami ya nchaba farisaye chaba letinofunana Yesu atibwe hey. Kwa alikuwa ita mwana wa Katonda Pulida Atenga mwichiri
Mpulira. Kubanga mu Yokana 8:5-4 Yesu yagati bwe negulumiza nzekka. Okulumira kwange kuba kwa busa. Angulumiza nze. Ye kitange mwe gumwita Katonda wa mwe. Agamba abafalisayo. Olide gweseka sakika. Kati ekyo kye kyabavunaanya Yesu atibwe. Kankuletere n'ekiratulawo bane bano bakikiriza. Kiriwa. Yokana 10:3 okirire. Agati Yesu yabaddemu n'agamba. Mulire ebiwandiiko gwe mulenzi. Eyo Bible wojano yagalo kabuke mwanze kutega ngoyingira mu soma mechi wane seko lyo mpya ayizo kuba ne bwino anaba ne bwino bane nyambara yakana kubano ateka ti ono afana ni ladala jibulino ono eh engeri jali kyatandika mutandi nango jja kubopa kubagwe wantendeka oli goyamba oyambaraga neno oli atwale bendo bendo oli abaletera transport oli yoli mpaka oli tazisobola osoko mukebere aha kati okuomerwa esebo olina gatoli nono okay onasebe nuwarwe onuwarwe edi aha kwene oli okoli nyoli agamba what somechu wandiko hata njiza no kwe changa bombi nemba kuwa no bapa nono ya kweseza ndama watu agamba what eka sene chitani mwekana kuwalida wano Obusoba nzene kitange tuliyo taiza butana kuwala abayudaya abayudaya nebadira amayinja nebadira nate amayinja ote okuga kuba Yesu hey Yesu nabaddamu emirimu mingi ha emirimu ejava eri kitange hey olono najibalaga mwe ote agati mulimu hey mulimu kuliwa esebo mwejo ha okuba nkubya amayinja ekimukubiza amayinja kugamba nti nze ne kitange tuli atya tuli omu kitaawe gwayogeddeko wali mu Yokana 8:5-4 va ku gwe baamugamba obugambi nti kitaawe ngono bulijjo bwabireeta mu Yokana 4:5 naye oli eyamwoyogerera nti nze ye kitange yogerako ti Katonda mmwe kkirira mu layini waliwo ekibuuzo agenda mu maaso ng'agamba bw'ati waliwo ekibuuzo ono ne wakubira sudaisesi agati abayudaaya kirina ansa abayudaaya ne bamuddamu nti tetukukuba mayinja tetukukuba mayinja naye olw'okuvvoola naye olw'okuvvoola era kubanga gwe oli muntu kubanga gwe oli muntu neweefuula Katonda neweefuula Katonda kyetuva tukuba amayinja omusumba wanjise bayite ey'okubiri bano gye bavunaana Yesu abayudaaya abafalisaayo kubanga obufalisaayo n'obuyudaaya dini mpulira dini yo kati musumba kyebavunaana Yesu ekirala nti yali muntu naye nga yeeyitaani nga yeeyita Katonda muwe omusindaalo ngwatona alaika yaye mujja kwabika nnyo Yesu Katonda Yesu si Katonda zaayo omusindaalo kati bwe tuba tunoonya abafalisaayo Uganda era baakuba Yesu amayinja baba no yona ate bali balina ekirevu so nono yennyini akirina kati musumba saagala kulya budde oli ensobi gye yakozi gye yavuzike nayo yage mundaba ne Pawulo yali mufalisaayo bambi obutamanya kitufu yali mufalisaayo mu ddiini nga tanakkiriza Yesu olwedde bw'amala okukkiriza Yesu bufunze esebo obufalisaayo bwe busiraamu bwa leero buterefu kati Pawulo yali musiraamu omufalisaayo kandeeta ebiwandiiko bayinza owakana Bafiripi esuula 3 tandikira ku layini ey'okusatu layini yakwera toddangamu n'obireeta wano agamba bw'ati yali ng'akyali nga mmwe Filipiyensi 3 nga tannategeera mazima olunyiriri olw'okusatu andiko wa ma agamba aganti kubanga fe ha tuli abakomole tuli abekomola era nze Pawulo otyo nyizomu kwaba abasinzanga ebifaananyi aha naye abasinza kubwa omwoyo gwa Katonda kati tusinza kubwa omwoyo gwa Katonda kati tusinza kubwa omwoyo gwa Katonda weseka muto ulira abenyumiriza mu Kristo Yesu mwana wa Katonda otyo era abateesiga mubiri aha newankubadde okunaaba n'abakwe mubiri aha newankubadde nze nyiza okwesiga omubiri kati Pawulo agati nebakubadde nyiza okwesiga omubiri omuntu omulala aha omuntu omulala yenna bwe yeerowooza okwesiga omubiri nyinza simusinga kirira era eyakomererwa yeyakomolebwa eyakomolebwa ku lunaku olw'omunaana era ng'empisa ey'ekifalisaayo okuva mu mateeka aga Musa n'agawanga eya Isirayiri yali mu ggwanga lya Isirayiri omu aha
Owa mchika cha Benjamin. Na iba nunavuo butamanya katuli ya buza ambu Ibrahimu ya libufalisa atenga kwa mwebulania wawu yaliyo mwebulania wawu mumateka mumateka mufarisayo. Paulo agamba ati nga tennaba kukkiriza Yesu mateeka yali mufarisayo. Kila mukiwandiiko agati mukunyiikirira mukunyiikira nga njiganya ekkanisa bino byonna byaliwo nga tannakyuka yali mufarisayo nga ayiganya n'ekkanisa ya Katonda buli mateeka mu butuukirifu obwavanga mu mateeka alabikanga esiriko yalabikanga taliko kya kunenyezebwa alabikanga siriko kya kunenyezebwa kirira naye byonna ebyali Yoyeja ya mafuba jendi Oche Elio Hey Naviroza Nga kufirwa uwa Kristo Bichevi yali ya mafuba jari Yali mufarisayo Yali mukwasuwa mateka Yali yeye nyumiriza kumubili Yeye kumula mumubili Ngatawaza wakanya Yesu kubero mwana wa Katonda Ya Paulo yali mufarisayo Oche wa Matana kiliza Yesu Ila yali mutabani wasa wa Farao esebo senkuru wa Omusiramu era se gutonyi towakana era Farao ya weliao Farao yali district kadi mulamba musomba wedili Omusiramu musomba wanjise era no musajja yali ro kubigere byo musajja ikibwa gamalie bamalo kukiriza Yesu nava mu Farisayo chavaga matiyo nana birowozanga kufirwa yokefu na magobanga ye Kristo bo warampe yegorora era mutegere no buyizo bwamujja mu barampe yegorora alinye Warampa tulabe